I'm called Esther. Ono nsonyi wa nina kaseni kakatini. Na ye nze kogera ku nsonga ya Pastor Andrew Jengo ne mukazi we. Waje byatandikira. Waje byonna zize bikugamba. If you're ready, mami nyamba kubanga. Mpuli denga chensu seko. Ekisoka kiri nti oyo muwala tayagalangako Pastor Andrew Jengo. Amwagalako sente ne Andrew naye akimanyi bulungi. Ekisinga okunuma nti oyo muwala yalemesa nnyo mukazi wa Pastor Andrew Jengo. Oyo muwala bambi bamwita Sumi Montana. Yamuzaalamu omwana we n'afa bambi. Omuwala n'abeera nga mu struggle, n'abeera mu kubonaabona ng'asaba Andrew Jengo sente. Yalinga amulabirira ebiseera ebyo naye ng'era nga womanya embeera. Kati mu COVID z'okumanya Montana mu COVID twasinkanira wa Pastor Jengo. Kuba Pastor Jengo yali aniriza abawala bangi nga ne oba mukwano gwo oba ani ng'ogendawo. Kati we ndamanyiriza n'oyo gwayita mukazi we kati. Era ng'omukazi we oyo waali mu nnyumba. Nga ne Montana waali kuba Montana ebiseera ebyo yalinga abeera ne Pastor Andrew. Oyo omuwala gwe yazaalamu omwana n'afa. Ekisinga okunuma nti oyo muwala yali mufumbo mu nnyumba ya Andrew Jengo. Yali mufumbo ng'alina gayi nga wa dread. Nga ne Montana wali naye ng'oyo muwala afuba nnyo okulaba ng'abaawukanya. Oyo muwala nga yeetega ng'ayambala obugoye mu nnyumba y'emu. Nga yeetega oyo nga yeetega musumba. Nga ffe tubiraba era nga omanya abaana abawala. Ah, katugamba just bya just. Nga Montana wavaawo n'adda ewuwe ng'omuwala yeetega. Oyo muwala talina nnomo kuba Montana annyumizako nti oyo okimanyi nti fifi abadde apangira abasajja abalala ate nga akimanyi nina musumba namugamba wat naye ekisinga okunnuma kiri nti yasendasenda bawa munne n'amutwala yamusendasenda n'amutwala naye ekisinga okunnuma kiri nti lwaki musumba Andrew Jengo waavaayo ne bamugamba tolinayo balala bonna lwaki teyayogerako ku maama w'omwana we kitegeera. Sheira, how are you? I'm called Esther. Ono nsonyi wa nina kaseni kakatini naye nze kwogera ku nsonga ya Pastor Andrew Jengo ne mukazi we. Waje byatandikira. Waje byonna zize bikugamba. If you're ready, mami nyamba kubanga. Mpuli denga chensu seko. Ekisoka kiri nti oyo muwala tayagalangako Pastor Andrew Jengo. Amwagalako sente ne Andrew naye akimanyi bulungi. Ekisinga okunuma nti oyo muwala yalemesa nnyo mukazi wa Pastor Andrew Jengo. Oyo muwala bambi bamwita Sumi Montana. Yamuzaalamu omwana we n'afa bambi. Omuwala n'abeera nga mu struggle, n'abeera mu kubonaabona ng'asaba Andrew Jengo sente. Yalinga amulabirira ebiseera ebyo naye ng'era nga womanya embeera. Kati mu COVID z'okumanya Montana mu COVID twasinkanira wa Pastor Jengo. Kuba Pastor Jengo yali aniriza abawala bangi nga ne oba mukwano gwo oba ani ng'ogendawo. Kati we ndamanyiriza n'oyo gwayita mukazi we kati. Era ng'omukazi we oyo waali mu nnyumba. Nga ne Montana waali kuba Montana ebiseera ebyo yalinga abeera ne Pastor Andrew. Oyo omuwala gwe yazaalamu omwana n'afa. Ekisinga okunuma nti oyo muwala yali mufumbo mu nnyumba ya Andrew Jengo. Yali mufumbo ng'alina gayi nga wa dread. Nga ne Montana waali naye ng'oyo muwala afuba nnyo okulaba ng'abaawukanya. Oyo muwala nga yeetega ng'ayambala obugoye mu nnyumba y'emu. Nga yeetega oyo nga yeetega musumba. Nga ffe tubiraba era nga omanya abaana abawala. Ah, katugamba just bya just. Nga Montana wavaawo n'adda ewuwe ng'omuwala yeetega. Oyo omuwala talina nnomo kuba Montana annyumizako nti oyo okimanyi nti fifi abadde apangira abasajja abalala ate nga akimanyi nina musumba namugamba wat. Naye ekisinga okunnuma kiri nti yasendasenda bawa munne n'amutwala. Yamusendasenda n'amutwala naye ekisinga okunnuma kiri nti lwaki musumba Andrew Jengo
Waavaayo ne bakugamba tolinayo balala bonna bonna. Lwaki teyayogerako ku maama w'omwana we? Kitegeera. Shayda, how are you? I'm called Esther. Ono nsonyiwa, nina kasenyi kakatini. Naye nze kwogera ku nsonga ya Pastor Andrew Jengo ne mukazi we. Waje byatandikira, waje byonna zize bikugamba. If you're ready, baminyamba kubanga. Mpulidde nga kye nsusseeko. Ekisooka kiri nti oyo omuwala tayagalangako Pastor Andrew Jengo, amwagalako sente ne Andrew naye akimanyi bulungi. Ekisinga okunuma nti oyo omuwala yalemesa nnyo mukazi wa Pastor Andrew Jengo. Oyo omuwala bambi bamwita Sumi Montana. Yamuzaalamu omwana, omwana we n'afa bambi. Omuwala n'abeera nga mu struggle, n'abeera mu kubonaabona ng'asaba Andrew Jengo sente. Yalinga amulabirira ebiseera ebyo naye ng'era nga womanya embeera. Kati mu COVID, z'okumanya Montana mu COVID, twasinkanira wa Pastor Jengo. Kuba Pastor Jengo yali aniriza abawala bangi nga ne oba oba mukwano gwo oba ani ng'ogendawo. Kati we ndamanyiriza n'oyo gwayita mukazi we kati. Era ng'omukazi we oyo waali mu nnyumba. Nga ne Montana waali, kuba Montana ebiseera ebyo yali ng'abeera ne Pastor Andrew. Oyo omuwala gwe yazaalamu omwana n'afa. Ekisinga okunuma nti oyo muwala yali mufumbo mu nnyumba ya Andrew.